Asobola n'okuyitayo banne be yeesiga aba ne bawera aba. Kenzo n'omugatta n'abantu babiri. Ne nkiikirira abali eyo abaŋŋamba genda genda owangule. Ah! Nagwe Kristo olabika ombuusabuusawo. Olabika wondaba ompita ah, mmiro. Kabaka nedda nedda kabaka sikubuusabuusa. Just era nti bigambo ogudde so wano kumanya. Ndi mubi. Nze nali njagala. Eh, nali njagala. Eh. Yakeera agambe nti oyo musobola. Ye nga kiva mu nsoka nkukwatira enyimba zezi. Oziyimbe. Nzibayimbiremu. Bagambe wano just wano wano kwaliwo okupakuka. Naye singa yalukwata kiyimbi. Eh? Music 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 si pakupaku. Osobola okufuna ebigambo ebirungi naye kati obiwandiika onoonya wonaazinira mm. obitta obuwoomi mm. waliwo ebimu ngaolina obisala bitambule empola mesegi etuuke naye kati gwoba obinoonyamu lingala mm. oba ojja bidusa sipiidi ogende ngaozi kati nga gwe amazima oluyimba oyagala kuyimbira mu makkatezo okozinewo nyimba ze mpayo enyimba nga bbiri zowulira zogamba zeyapakuka nogaa nali njutirawo ii zonna zonna taata kuba nyimba nnungi mpewetako buweweesi nti mulemeyongera mazina buwulidde eh. omukulu yaleeta sere bagaa kasere kakano kyoba omanya muganda wange eh. eh, King Saha awo okutte kwata naye njagala Ssemutoolo y'omundekere oyo musobola oba ntya oba ntya era njagala naye nga musanvu Desemba lwaba asobola ajje naye ateekeyo konsati owulire disiko eh, oyo ye Ssemutoolo namukwata katenda eh, njagala mumalemu amalala ago njagala oyo y'omundekere. Katonda wange.